Tango moya tuse ye wabera wenjawulo Tango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Hallelujah, hallelujah. Aboluganda mukama yebatswe mwasize mutya era mwasibye mutya kansubire nti nafenna tiri bulungi waawo nange ekitiibwa n'entende nkiddiza mukama nti yankomye ndi bulungi sirwa maanyi sirwa buyinza naye olw'ekisangulumiza mukama twebaza mukama atutambuza wiiki eri n'agitumazaako katutengedde mu wiiki enjala abamadde nange mufenna mbakulesaayo mwonna mu bible reading mu praise mu worshiping God so mukuliko eyo mukwano mwebale kumusupportinga mukama bampeera omukisa abapya mwenna mukikola mutya okubeera nga tubeera bawaka just kyangu nnyo olaba obubaka obuliko bumalayo nokomentinga nolikinga oluvannyuma nonyiga ku subscription wamu nokona ku notification bell ofuuse mwana wa munju ate tokoma ku olwo jangu nange nja kukola kyekimu pozi waliwo sometime abantu nga tebannaba YouTube balaga muyinza okuba temunnandaba wammwe ne munyiiga mba nabanoonyezaako ne mumbula ate nga sijjukira vidiyo ki gye mba nakuteekamu kuba mba nootinga down so bw'olaba nga sinnajjawo bambikomawo commentinga bukomentinzi ne kyo commentinga kyonna naye tongamba nti jangu just gwe commentinga nze mba mmanyi omupya nowa bulijjo omungi so era nja kuba nzija mu linnya lya Yesu weewaawo kale katugende maaso katonda kitaffe katonda omwana katonda omwoyo omutukuvu tukwaniriza kabaka wabakabaka tukwaniriza omusumba omulungi jangu oyogereko n'emmeme zaffe jangu osumulule emitima egibadde gimenyese jangu oyunge kubanga gwe wayungamba nti osibe gye emitima egimenyese n'ogiyunga mukama teta jangu olwaleero jangu oyogereko naffe tukomeko ekigambo kyekibeera ekikozi gye tuli tusaasire wonna tutambudde obubi tunaaze n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata tusaasire tukola bubi bingi ekigambo kyo tekitula wali kibi naye olwaleero tusaba tusaasire jangu omwoyo wa mukama ofuge mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu amen hallelujah yes olunaku olwaleero tugenda tutambulirako mu Baefeso essula ya 4 olunyiriri olw'omusanvu olugamba lutya naye buli muntu muffe yaweebwa ekisa ng'ekigera ky'ekirabo kya Kristo bwe kiri. Haleluya. Buli muntu muffe yaweebwa ekirabe ekisa. So muganda wange ekisa kyo mukama kye yakuwa okikozesa otya? Haleluya. Buli saa tukabira ekisa ne tukikabira ne tukaya mukama nkusaba ompe ekisa kye buli muntu akirina. N'ebiseera ebisinga tukikozesa bubi. Wobadde otambulanga olaba totambulanga mukama bw'ayagala. Ekisa kye kimala ne kikudduka ne kigenda. Ate tewali gwata wa kisa kasita obanga ossa ekyo tekiriyo akikuwa. Naye abooluganda ebiseera ebisinga tuggwamu amaanyi ne tunafuwa ne tulowooza nti Katonda yatulekawo gye buva ne gye bulyenkana kasita olaba nti okyassa mukama aba akyali naawe. Wabula kyusa bukyusa makubo ge, kyusa butuusa mutima gw'omugaye mukama nkyusa omutima nsobole okunywereranga ku kisa kyo buli budde. Ekisa kye kitumala, ekisa kye kya buli lunaku era yatusuubiza n'agamba nti bwe ekisa kyange ekya buli lunaku. So buli omu mukama yamuwa ekisa kye ng'ekigera kya Kristo we kiri. Ye yatugererako n'agamba Yesu omumbejja wa Yesu ogenda funa kino gundi ogenda funa bwenkana bwe buti. Naye nga ffenna tulina ekisa kya mukama waffe. So tukitambuliremu tufube okulaba ate tunyinza Kristo, tufube okulaba ate tunyinza mukama. Oke tukola ensobi naye weenenye mukama nsaasira ekisa kyo kimpalule
kireme okumbeezanga mu mbeera eno buli ssaawa. Nemmwe kino ekintu kintamye. Bw'olabanga ekintu kiganye mugabe Mukama leetawo ekintamye ekintu kino. Ekisa kye kimala. Haleluya. Olunyi olw'omunaana lugamba kyava ayogera nti bwe yalinnya mu ggulu n'anyanga okunyaga n'awa abantu ebirabo. Haleluya. Mukama yatuwa ebirabo. Buli omu alina ekirabo kye yamuwa. So baganda bange olunaku olwaleero nsaba tusabe Mukama atunywereze mu kisa kye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. So gwe abadde aweddemu essuubi yenna abadde aweddemu amaanyi, ekisa kya Yesu kinene totusobola kimalawo, kuba ye tugamba buli lunaku luba n'ekisa kyawo. Oyinza okuba eri gy'ovudde mu lunaku luli oluwedde wiiki eweddeko yes abadde olina by'oyitamu, kati mugabe Mukama nnyoniriza ekisa kye ekya wiiki eno kyekiba kinkulembera kinkozese ajja wulira. Kale tuteeketeeke mu meme yaffe. Kyekisa ky'Omukama kinagendanga nange. Ekisa ky'Omukama kinagendanga nange. Ekisa ky'Omukama kinagendanga nange. Ennaku z'obulamu bwange kinagendanga nange. Okwagala kw'Omukama kunagendanga nange. Okwagala kw'Omukama kunagendanga nange. Okwagala kw'Omukama kunagendanga nange. Ennaku z'obulamu bwange kunagendanga nange. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo mutukuvu, tuzze mu maaso g'Omukama Taataffe bannabifta byaffe Mukama Taata Kabaka w'abakabaka nga tuyimisa okukkiriza kwaffe gy'oli nga tukoowoola omwoyo wa Mukama ojjo otule mufe ojjo tukozesa ebyensonga ojjo osabe naffe muffe tetumanyi kusaba naye gwe atusindira Taata gwe tukoowoola omwoyo wa Mukama jangu omamira ku mwaka ffe jangu omamira entegeera yaffe jangu omamire buli kisa kinnoomu tulabenga gwe bw'olaba so singa ffe bwe tulaba tugguleko amaaso gaffe ag'omwoyo tulabise amaaso g'omwoyo tuleme okulabisa ag'omubiri mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omwoyo mutukuvu nti otuuse ayi Katonda wange tujja maaso go nga tusooka okwebaza ku ekisa ekyotuwadde Mukama Taata nateera fe okuba abalamu Mukama Taata ekyo kyamagiro Mukama. Weebala omutukuvu w'abatukuvu, weebala omusumba omulungi, weebala omulwanyi ow'edda n'edda. Taata tujja mu maaso g'olunaku olwaleero nga tukoowoola omwoyo wo Taata nga tukwebaza kubanga ye gweka asobodde otuwa ekisa nate. Gwe wekka Mukama Taata atugabira ekisa ng'ekigera kyo bwe kiri. Gwe wekka mukwano gwange atukumidde baana baffe Mukama. Gwe wekka atukumidde abaami n'abakyala Mukama. Gwe wekka akumye abavubuka basingozi abali mu courtship Mukama. Weebale ku lw'ekirabo eky'obulamu Mukama. Weebale ekirabo ekyobulokozi Tati. Weebale gwawonya endwadde ezitalina awonya Mukama. Weebale gwasumulula abasibe ne bateebwa Mukama. Oli Katonda agamba kibe ne kiba. Oli Katonda agamba weewaawo Mukama. Tujja mu maaso go Mukama Taata nga tukoowoola ekisa kyo kitumamire. Tukukoowoola omulungi wange ku lw'ekigambo kyo nga bw'oyogedde gye tuli Mukama Taata nti yegwagaba ekisa n'ekigera kyo nga bwe kiri Mukama. Taata tuzze gy'oli ng'abaana ab'endeemu nga tukuyita omulungi wange otusaasire. Wonna bwe tubadde tutambulira mu kibisaasira tusambula ng'abalimba Mukama. Tutambulira mu busungu mu bujja embuto amalala Taata otuyite okuweereza ne tulala mu bala ne tuwoza gundi anandaba ntya naye Katonda wange tukomyewo gy'oli. Tusaasire otunaze n'omusaayi gwo ku lw'abalwadde Mukama Taata ab'ekyaye. Saasira omulungi wange ssebo ku lw'abo Mukama Taata Kabaka w'abakabaka abali kuzika okisigeni Mukama. Saasira omulungi wange ssebo wonna babadde boogera ebigambo eby'obutaliimu naye tubadde twogera ebigambo by'obusirisiru Mukama Taata tusaasire otunaze n'omusaayi gwo Mukama. Tunaze empitambi yonna Taata
okuva ku lwezingero lwaffe lw'oluviiri lwaffe paka ku ntobo z'ebigere byaffe obusungu mukama ku lwa bakama baffe esaasira ku lw'ensi yaffe esaasira ku lw'abaweereza ba mukama esaasira ku lw'amagenda gaffe esaasira weebale yesu webale gwasonyiwa abatalina asonyiwa mukama ku lw'emirimu gyaffe gye tukola bamu tukola emirimu nga tegikuweesa kitiibwa mukama naye olwaleero tukomyewo gy'oli taata tusaasire otunaaze n'omusaayi gwo buli mpitambi ebadde etuliko mukama etulemesa okubeera mu kubeerwawo ku mukama olwaleero tunaaze n'omusaayi gwo naaze okuva ku lwezingolo oluviiri lwaffe paka ku ntobo z'ebigere byaffe weebala omutukuvu w'abatukuvu weebala omusumba omulungi kankana taata tujja maaso go nga twewonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa yesu taata tunaaze otukweke mu musaayi gwo tuyita malayika z'eggulu mukama taata okutwetooloola mukwano gwange obutatuganya kuddanga mu kibi okutuwalulanga otutamye kibi n'erinnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata tujja maaso go nga tweta ensonga zaffe ez'amaanyi mukama taata nga bw'otusuubiza nti ekisa kyo kibeera kigera kyo mukama taata otugerera nga bw'oli mukama bw'oyagala mukama taata twaniriza ekisa kya wiiki eno mukama taata nga tugitandise ng'olwaleero mande mukama twala obufuzi mukwano gwange twala amatendo go mukwano nga tukusinza oke mukwano nga tusaba oke mukwano gwange nga tukuyita mu kigambo yanukule nga tuyita emmeme zaffe zisibye mukama taata omubisitani taata n'okutuyamba n'otuta yimirira ku luyi waffe mukama nga tuwaayo wiiki eno ssebo tugiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa yesu taata gw'oba ofuga twaniriza ekisa ekya wiiki twaniriza ekisa eky'olunaku twaniriza ekisa eky'essaawa twaniriza ekisa eky'eddakiika twaniriza ekisa eky'obutikitiki fuga taata wange ssebo twaniriza ekisa eky'omwezi webale yesu wange taata watumazisizaako omwezi mukama taata nga tuli mu nnaku ezisembayo mukama beera omufuzi gye tuli mukama taata watugamba ebyaffe byonna tubiringisize ku ggwe weewaawo mukwano gwange engendo zaffe tuziringisiza ku ggwe tuleeta emusa omwezi ogwokusatu mu maaso go mukama gw'oba otusookayo kitange gukoleremu ebyensonga mukama abalwadde leka bawone mukama taata shaloomu akwetaaga yimirira ku lwa shaloomu mukama yegwe katonda awonyaseko seero mukama fikyalitafumero mukama akwetaaga mukama taata mu mwezi guno mukama taata katulaba enjawulo ey'okuwonyezebwa eva gy'oli katonda wange omuwonye mukama asima yegwe bangi abalinga ye mukama nga balumizibwa asima mukama bangi abalinga shaloomu mukama nga balumizibwa sekoseero taata sekoseero ziwona ku lw'ekisa kyo ku lw'okwagala kwo mukama ziwona nga bw'otusuubiza ekisa kyo mukama leka kitambule nga kiwonya sekoseero nga kitambule nga kiwonya asima Malinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu taata nyimusaba nkuba kyeyo bonna ba hasolazi mukama taata yimirira ku lwabo mukama bangi balwadde mukama taata ebifuba birumu emigongo taata kabaka w'abakabaka yimirira ku lwabo ssebo wange bangi mukama taata bali makomera mukwano gwange yimirira taata bangi bali buzibu ofiisi ssebo tebalina mirimu ssebo wange yimirira Yesu taata tukwetaaga mukwano gwange tukwetaaga abakyala mukama taata bakola tebawumula mukwano Yesu yegwasobola Yesu yegwasobola taata yimirira ku lw'omukyalo oyo akukowoola olwaleero ku lwa nafuna akwetaaga taata kabaka w'abakabaka ku lwa Winifred akwetaaga mukwano gwange ssebo wange wena we bakwetaaga yanukuza noola akwetaaga mukama taata kabaka w'abakabaka yimirira ku luyi lw'essebo wange Anita akwetaaga mukwano taata yegwe katonda akyusa ebibi n'ebyalo ebirungi yegwe katonda ssebo wagamba emitima gy'abakabaka giri mu ngalo zo taata emitima gy'abakama baffe gikyuze mukwano gwange abalala bapulaninga kujja mu nsigo abalala bapulaninga kola byabulakaba byonna mukama taata bye bapulaninga ku buli kuba kyeyo mukama taata olwaleero yimirira ku luyiwe olwaleero mukozesa ebyensonga taata mulwanirire mu yesaawa wabadde walema bangi mukama bamazeeko kontulakiti mukama nga fibe mukama alekese mukwano gwange bangi abalinga abo mukama taata nga bagenda okudda ewaka gwoba osookayo mukwano engendo zaabwe tuziringisiza ku ggwe ebikolwa byabwe byonna mukama gwoba ofuga olugendo lwabwe sibye bino mukama taata ebyokutuuka waka ne beeyayo bino ne bino mukama yimirira ku luyi lwabwe bakozesa ebyensonga mu linnya lya Yesu obukuumi mu linnya lya Yesu bangi mukama taata mwe muli doolini mukama taata yimirira ku luyi lw'ekisebo ddoola ng'addayo ewaka mukama taata kola ebyekisa
Mulinnya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tatanye musawo bonna Mukama Taata abali ku zi woofiisi abali e Uganda nga tebalina mirimu banoonyeza emirimu gibuze Mukama Taata yanokuzza omuliro wagamba ataakole n'okulya taalye taata okutuula ku woofiisi si kyekitegeeza nti kyekyamujja ewaabwe taata okutuula awaka nga anoonya emirimu gibuze si kyekyo Mukama kye wagamba ataakole n'akulya taalye kitegeeza omuntu oyo atakula osobola omufunira omulimu yemerera ku luyi lwe Mukama yemerera Katonda wange nyemusa omukyala Hasifa bangi Mukama Taata kabaka bayita mu mbeera nga ye Mukama yemerera ku luyi lwe yegwe Katonda awonya ebirwadde ebya buli kika yegwe Katonda awonya ebyolukonvuba tulabanga wawonya omukyala ekikulukuto tulabanga wawonya omwana eyali akozimbye taata kabaka wabakabaka sibu osobola okuwonya buli sekinoomu omulwadde gyali Mukama bangi bali mu malwaliro Mukama golola omukono ogw'essebo bangi bali waka Mukama nga n'obujjanjabi tewali Mukama yegwe dogita asembayo olaba okola enfuufu Mukama Taata neekola amaaso abalamu Taata oli Katonda asobola byonna Taata tukukoowoola ku lw'abalwadde bawonyezebwe mu linnya lya Yesu nyimusa omukyalo oyo Mukama Taata anoonya omwana Mukama Taata ng'aboze mwe muli polini Mukama bangi ekiwunju ekiringa ekya polini kye balina Mukama olwaleero tukoowoola okikaze mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu abalala bali mu buto ziruma Mukama tebazaala Mukama Taata ebisa bibuze kitange yegwe agaba ekisa mukwano otugambye nti ogaba ekisa eky'olubeerera Taata ng'ekigera kyo bwe kiri tukoowoola ekisa eky'okuzaala eri omukyalo oyo ali olubuto tukoowoola ekisa mukwano gwange ekyokusubululwa Mukama Taata ekyabo Mukama Taata babadde bavaamu embuto Mukama okunyweza embuto zaabwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata nyimusa mukwano gwange abo abamaliriddwa ku ssente zaabwe ng'emitima gikaaba ng'emmeeme ekanyenterera nga byonna biweddemu essubi Mukama wambaatira Taata wange tomuganya Mukama Taata kuzikirira omufuta kusinza Mukama nedda abo baagala okwettayimirira mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ayi Katonda wange nzija mu maaso g'olunaku olwaleero nga mpaayo omwezi guno Mukama gwe tumazeeko leka gulabibwemu omukisa Mukama ababadde tebannabasasulwe basasulwe Mukama ababadde tebateesaganya ne bakama baabwe bwe wenteeseganya abadde ewaka Mukama Taata baddeyo abasibe Mukama Taata bateebwe abali ku zi deportation Mukama Taata ku lwajje wetu kuyita mukwano gwange yemerera ku luuyi lw'essebo wange yegwe ayamba abasibe ne bateebwa Mukama wayamba Pawulo ne Siira Mukama Taata basinza businza naffe tusinza erinnya lyo Mukama tuyita erinnya lyo likke mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu weebale Yesu wange weebale kabaka w'abakabaka nyimusa abaana baffe Mukama nga bali mu masomero Mukama abamu bali mu bibuuzo Mukama abamu bagenda registeringa Mukama sookayo abaana baffe tobaganya Mukama Taata kukola bubi tobaganya result simbi Mukama abamu bazadde tebannafuna buyambe Mukama Taata mama Mukama Taata omwoyo omutukuvu yimirira ekisa kyo kiwambaatire omukyala Mukama Taata akwetaaga Mukama Taata mukwano gwange yimirira ku luyi lwe yimirira ssebo wange Taata ku lw'abaana abagenda mu registration naye nga beetaaga obuyambi bwo beetaaga ssente tebamanyi gye bagenda va basabye ssente empitirivu Mukama yimirira ku lw'omuzadde oyo Mukama yimirira ku lw'abasingo mazaazi yimirira Taata kabaka w'abakabaka nga bakwetaaga osumulule Mukama amakuba gasibibwa Mukama bangi banoonya obukadde bw'ensembe bazzeeyo abaana Mukama naye yegwe Katonda asobola yegwe Katonda genda okola ebyamagero weebale Yesu weebale kabaka w'abakabaka abamu baagala kutana baana abamu baleme kola bibuuzo olw'ensonga tebalina registration Mukama gwe yagulawe kuba baana ne baddayo okusoma gabirira Taata gabirira ssebo wonna we tubadde tunafuwa tuzzeemu amaanyi ng'otupushinga kubanga ekisa kyo kiba kyamaanyi ekiro n'emisana mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weebale Yesu weebale omutukuvu abatukuvu Taata twekweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu ezo zonna bakafa Yesu kuma Mukama Taata nezeekika obulamu bwaffe nezeetikka amagenda gaffe nengeesiika obulamu bwaffe byonna ne byekiikibwamu mu bisitaani byonna tubigaana tubinywesa omusaayi gw'omwana gw'endiga tunywa omusaayi ebisaba omusaayi tubinywesa omusaayi gwa Yesu obisaba endwadde ezisaba omusaayi ebyo ebireeta nti omwana akalamu omusaayi buli ssaawa n'ateekebwako omusaayi byonna tubinywesa omusaayi gw'omwana gw'endiga okuva n'olwaleero buli awabadde walaga omusaayi tuteekawo omusaayi gw'omwana gw'endiga mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu weebale Yesu weebale kabaka w'abakabaka ezo
zonna meeting z'omubi zaategeka tuzisindikira enjuki z'eggulu tusindikayo malayika Mikayiri okusalasala ezo zonna programu z'omubi zaategeka gye tuli mu linnya lya Yesu. Taata tuyimusa ssente zaffe Mukama Taata tuziteekamu vali mu linnya lya Yesu Kristo. Buli nkuba kyeyo ssente ye Mukama Taata ebadde ebulira makubo mu linnya lya Yesu Kristo tujambaza entiisaayo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Taata tuyimusa buli kyaffe emirimu gyaffe baganda baffe famire zaffe zonna tuziwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Tugaana omwoyo gw'okufa tugusazaamu mu linnya lya Yesu. Setaani tolina buyinza okuva n'olwaleero. Webale Yesu, webale kabaka wa bakabaka. Fuga nga tuvaawo, fuga mu wiiki eno, fuga mu mwezi omujja gwe tugenda otandika mu linnya lya Yesu. Tukozese Mukama, tuyimusa akawuntisi zaffe Mukama, gw'oba ozifugirako, gw'oba ozirwanirira. Ffe tetusobola kwerwanirira naye gwe Katonda omulamu olwanirira. Oliyimirira ku lwi lwaffe mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale kabaka wa bakabaka, webale omusumba omulungi. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye litukuzibwe, obwakabaka obujje, byagala bikolebwa mu nsi ng'ebikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe ey'olwaleero, sonyiwa okwonna kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona, totutwala mu keba n'ekyokola ery'omubi Sitaani, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Taata obwakabaka w'obufuge mu ggwanga lyaffe, obwakabaka w'obufuge mu buli munnayuganda waali, obwakabaka w'obufuge mu nkuba kyeyo gy'ali na buli mukozi yenna Mukama Taata gy'ali mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa kimwe kimwe omutuukirivu eri naffe ffenna n'eri Buganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Tutatwaniriza ekisa kyo ky'otusuubiza ekyekigera kyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Fuga era olumanye. Haleluya. Twebaza Mukama nti atugambye ekisa kye kigenda abeerawo. So muganda nga abadde asuubira nti oweddemu amaanyi togwa musuubi. Kitaffe akyaliwo, akyayogera, akyatulwanirira. Omupya nnyinza okwebuuza ki ekibeerawo. Tubeerawo wano ne puroguramu nga naleero olwa Mande wabaawo ekigambo ekizaamu Essubi wamu n'okusabako. Olwokubiri tubaawo kyakyuseemuuko. So olwokubiri tugenda baawo n'obujulizi obwa Geyeena n'eggulu. Haleluya. N'olwokusatu tugenda banga n'okusaba n'ekigambo kyaffe ekizaamu Essubi wamu n'olwokuna n'olwokutaano. Olw'omukaaga tubaawo ne Bible reading. Ku Sande tubaawo n'okusinza okw'amaanyi wamu n'okusumululwa okuzzibwa obujja mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. So sharingirako munno, commentinga, likinga. Bw'oba oli mupya, it's okay. Nange nja kukola kye kimu kyonkoze. Haleluya. Bwe tuteesupportinga ani anatusupportinga. Nebaza buli so kino mwasupportinga. Mukama abampeera omukisa. Mwebale kunjagala siina kyendi. Naye mmwe mubanga musobola okubiyimirira nange ne tusobola okuweereza Yesu Kristo ffenna. Mukama abampeera omukisa. Nzaani mbaagala nnyo ne Yesu Kristo yasinga otwagala. Tuyimirire mu maanyi, tetuggwaamu ssuubi. Mukama Katonda ali naffe. W'obadde onafuwa, kwata ku munagiro gwe omugambe Mukama ndekutte ku ggwe. Haleluya. Nsigadde nze omumbejja wa Yesu enikese. Shalom, shalom, shalom. Empologoma ya Yuda fuga. Yesu Tata fuga. Jesus reigns.